Nze Joyce Nakatumba Nabende, nga ndi musomesa mu ttendekero ly'e Makerere University, ng'ekituleese wano olwaleero, tugenda kuba nga tuggulawo mu butongole Data Science Africa, nga eno network y'abantu abaagala data science, abaagala artificial intelligence, n'okuyiga okutunuulira data abantu bwe babeera bakuŋŋaanya mu bifo bingi, naye nga tebamanyi ngeri ya kutunuulira oyo data na ngeri ya kugyamu mugaso mu data gwe babadde bacollectinga, gwe babadde bakuŋŋaanya. Enamba gyokuba eyo nakyo information yamakulu. Essaawa gyotwala ku simu ng'omukubira information yamakulu, oba ne ssente zotutte oba okoseza call nga ya siringi 5 ezo, eyo nayo data nga ya mugaso nnyo eri ku companies ezituwa eza telecom nga MTN oba Airtel. Naye bw'oba ng'olina oyo data gwe mbadde mukuŋŋaanya, oba mu mwaka oba mu mwezi, oyagala omuntu agende munda atandike okutunuulira oyo data, asange oba asobola okugyamu ebintu ebyamagezi oba ebyamakulu mu oyo information, ng'ayagala kumanya bantu bameka abakuba ku luno olunaku, bantu bakubirawa, bitundu ki abantu gye basinga okukubira. Naye bweba nga tetulina bantu nga batendeke okutunuulira data eyo, okumugyamu ebintu ebyamakulu, kibeera kizibu. So yensonga lwaki tulina eno network ey'abantu betugenda okuba nga tukolagana wamu ffenna, okuba nga tutwala enjiri eno ya data science mu bitundu, abantu babeere nga bayigirizibwa okufuna amagezi okutunuulira data, okumugyamu ebintu ebyamagezi era ebyenjawulo bye basobola okuyamba abantu ababeera beetaaga information ava mu oyo data abantu bebabeera bakuŋŋaanya. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.